Enteekateeka y'okulima ekirime kya Pamba yatandika myaka ebiri emabega nga yatandikira mu masaza omuli Butambala, Mawokota, Busujju ne Buddu n'ekigendererwa eky'okulaakulanya abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu bitundu ebyo era ng'olwaleero abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza Mawokota, mu ggombolola Ssaabawaali, Nkozi, Musaale Buwama, Ssaabaddu Kintu bafunye ssente oluvannyuma lw'okkungula. Abamu ku balimi ba Pamba basanyufu bya nsusso era bategeezezza nti bagenda kuddamu okusiga Pamba sizoni eddako oba bingi bye bayize bye babadde tebamanyi ku kirime kya Pamba era beeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'enteekateeka eno. Ssanyu lingi nnyo kubanga nkungudde ate ne bamunona awaka. Tandika okulima Pamba, kale nange kyampa amaanyi kuba twali tukwasiza wamu. Ssentebe w'olukiiko olukulaakulanya abantu ba Ssaabasajja Kabaka Oweekitiibwa Haji Kaddu Kiberu asabye abalimi ba Pamba okulima ekitono kye basobola okulabirira obulungi okusobola okufunamu. Ojagula Pamba bugogo gw'olimye, ogende omusunsule mu kyuma kyo, ensigo oziggyemu ozitwalate mu kyuma ekirala nga nakyo kikyo. Kyokka abakubirizza okujjumbira obwegassi okusobola okwekulaakulanya bw'abawadde ekyokulabirako ekya Madivan bwe yatandika okukola bizinensi. Mbabuuya Madivan yatandikira ku sukaali, ye ng'omuntu yatandika ku ki? Naye olw'okuba nga buli sukaali gwe yakolanga nga basimbye okumula ki? N'abantu asobola okukola musinzi ne industry eyo nebanga eyeyongera okubeera ennungi n'asobola n'okuba nga avuganya n'abaawa n'abeebweru n'asobola okubeera nga atandise okukola ebiki ebirala. Eyaliko minisita w'obuwangwa n'ennono mu Bwakabaka Oweekitiibwa Dennis Walusimbi nga naye olwaleero alambudde abalimi ba Pamba, asiimye abatandikawo okukomyawo Pamba mu Buganda era abakunze okukolera awamu okusobola okweggya mu bwavu. Kati kyonna kibenga kyabwe n'ebyo byonna bye ŋŋambye bakole ebyuma ebya sabbuuni, ebyuma ebikola butto nga beegattidde wamu ku kyalo, ne bagaziwa ne bagenda ku ggombolola, ne bagaziwa ne bagenda kusaza, ekivaamu nga Buganda yonna tugibuna. Oweekitiibwa Walusimbi ayongeddeko nti abantu basaanidde okulima Pamba nga bataddeyo omwoyo kuba abantu bangi tebakyawaayo omwoyo bye bakola. Tugende n'ekirime kino si kyangu, ge mazima si kyangu kirime kya kulima, naye ng'ekintu kyonna okukiganyulwamu oyina okukissaako omwoyo, oyina okukirabirira, oyina okwewaayo. Minisita Hannington Segawa abalimi abasabye okugoberera amagezi agabaweebwa okusobola okubimanya. Tubasomesezza ebiwuka, tubasomesezza enfuuyira, tubasomesezza n'okwekuuma obulabe obuyinza okubeera mu ddagala, ng'ekyo kikulu nnyo kubanga nti singa bafuna obulabe mu ddagala lino liyinza obaleetera obuzibu. Kakati ebyo byonna byankizo nnyo mu kulima Pamba.